na magembe oliwa ngolude yonye yojuli abantu be Masaka yenzo mimbi wo madokse madase matimbanga njagalo batigezande ngabiri September gwe mwezi ogomwenda tugenda kugera fenda mu Garden Courts Masaka mu concert yatumidwa Omuzadde Ssente tujja kubera wa munne Sam Michael ne Kabuye Semboga Papa Dan Mugula mujye bangi tubere wa mutusanyukira mu nga 2 September I'm out.